wene simu jokoye nkugambye oyise uli amaso galaba nnyo galagala gavemuko enyindo yagala funa kaidami yako okubiri oludde kulepingibwa funa ebintu byogendamu ekyasinza okunyumira musheyo mwabaddemu abagagga betumanyi ab'amaanyi mu Kampala nga tebabuliddwako masimu ne bateekako zitooki ne bateekako zitooki nga zonna tezaabuze. Alien yakubye Lugogo banedda yakubye Lugogo yalina likodi y'omwaka atani bakeera ku makya essaawa ezi nga tewannabeera bantu tebakwata akatambi n'akwata akatambi n'akatereka akapostinga ssaawa 11:12 waliwo eyalepingiddwa ate tumanyi no amawulire ge Uganda tegaluwa tegasula sofa sinnawulira waliwo avuddeyo n'agamba yabuliddwa essimu ye ebyessimu babba nze nange essimu yange baagibira Lugogo ne saawogana ku kubuuzizza ekibuuzo sinna ate bakubba gikubbako ogenda kuganira kuki waliwo gwe waawulidde nti banzibyeko essimu yange essimu sinnawulira waliwo omuwala yenna gwe waawulidde nti bannange omuyaye nti akutte ku mabina gange omulundi gumu nga simukkiriza mu kivulu kya alien skin wamuwuliddeko sinnawulira kati ebintu ebisinga obungi bw'obanga okyayo omuntu weegenderezanga nnyo okwogeza obusungu full figure ekimwawula ne alien skin okuvaamu ebigambo ebisongovu ebyo byonna kibulooka oba otegeezaki alien alina ddiiru gye yagoba fe abakatuliki mwabafango ne mugenda tutula bakimafiya munywesa mutya yezu enjayi abate mwesiimye nnyo abe sookolinde mwesiimye nnyo yesu yakubwamu omanye engeri ebyamagero byakola nyazi yabadde yeekwese mugundu emabega w'oluggi nedda ogenda kunyiiza abantu tulidda nze njogera mazima nze nakugamba ekintu kimu oba tompise waneeno manye tinina okukuwa zasazeeko komanda ono waparacha mbulaba nno tereza kamera yakoze ati omusajja yakubye saluti n'emabega ne wakuba saluti yakoze ati nazimanti bwokyawanamazima ogakowa nalyo kagira paracha nabuuka namwati aba akubye paracha empale nekuwa saluti lwaki wuliriza firi nyanzi firi all political prisoners ningamba abaana b'abantu abafiiridde mu struggle eno era Bobi Wine avanga n'agamba free diro wali owaddeyo obudde n'okolanga ky'okoze ku nyanzi. xpotv to the world.